mutandise okulekaana ekyalo mukireetedde silent amazzi nange mpeera ddala ku mazzi maama Nakitende olaba omukazi bwatusanze naawe namukyanywa amazzi g'ekikumi bana ekikyati sembirayo bwenku ono ng'abadde abuzi ninayo amazzi ninayo obusera njalabawo obusera mu mazzi g'ekikumi maama kula wanji bano bawakana Jaja wange Anna Maria mbeli tayisa busera. Ade badamu. Bano bali bakola obusera ewabwe. Kyali nga mukyakaira. Nze nange nina obusera obwange. Leta tulabe. Maama Brighton. Osobola kunywa mafuta ga pichi. Nange tampa. Nange nina obusera obwange buno. Maama Brighton. Dekoli abaso. Kana kachupa ka oil. Kandabe erinya. Oyo oil. Kandabe erinya. Oil. Dawe bikudumu. Dawe bikudumu soko rekenza soka. Nida. Temuli bikudumu. Somli mukulembeze. Wa busira? Defense oka holiday. Defense nyoka tonno. Nida yo no bulala. Nida ko. Ma Brighton. Mulikira. Chimara. Bulungi nyo. Banna. Ah ah. Ngamu chaka. Nida. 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 Doko le. Soko le. Ai. Maama Nakitende leta. Nakitende.